Luno lwe lugero lwaffe mugataliiko nfuufu. Nasirika amanya, ekikere bakibikira kwa musana, ne kikaaba kwa nkuba. Amakulu, si buli ayogera ennyo nti aba amanyi, wabula n'abo abasigala nga basirise, baba ne be bamanyi bingi. Olugero luno lutuyigiriza okwegendereza nga twogera, kubanga mu kwogera ebingi tuyinza okukoleramu ensobi, kirungi ne tusengejja mu bye twogera.